nkwaniriza ate mu byokuyiga bino ebyoolwaliro oba mu kyokuyiga kino ekisaawa eno. Azze ng'oyiga nange weeyongera okuyiga. Ate ggwe bw'oba nga kino ky'ekyokuyiga ky'otuuseeko oba oli awo kiyinza okuba nga ky'ekyokuyiga ky'oyagala okuyigako naye ate kyandikuyambye n'ova ku biri ebyasooka ate mpaka ku kino. Ekyokuyiga kya leero tugenda kuba tuyiga ku kye tuyita memory. Butereevu ebyokuyiga ebiwedde tuzze tubimenyaamenya kati nga tugenda maaso tweyongerayo. Ekyokuyiga ky'olwaleero njagadde tukigatte n'ekyokuyiga ekirala. Bwe tunaava ku memory ate tugenda kwetegereza kye tuyita CPU. Olw'ensonga nti byombi bibiri birinako ka calculation akatonotono. Njagadde byonna tubikwasaganyize ddala wamu tubimalirize. Si binene nnyo era tebijja kuwanvuwa era awatali kulya kadde oba biseera ate katutandikirewo. Memory mu ngeri emu oba endala kyafuuka kya Luganda. Bamanyi okugamba nti abantu memory bagigeraageranya na kujjukira oba bamanyiga nti memory enziruseeko kugamba yeerabidde talina memory bwe bityo bwe bityo. Naye nno mu lukompyuta memory mu Luzungu bagamba it refers to the ability of any storage device to hold a given amount of data in a specific time. Nti buno bwe busobozi bw'ekintu kyonna kye tusuubira nti kitereka okusobola okutereka ebikiweereddwa okumala akaseera akagere. So obusobozi bwa flash, obusobozi bw'ekintu kyonna ky'omanyi nti kitereka kubanga kisobola okutereka data, jukira data twamunyonyola data na information. Naye byonna kati tujja kubanga ebiseera ebisinga tukozesa nnyo akagambo data mpaka nga tutuuse we tukamenyeramenyera. Twakamenya omulundi ogwasooka ne tugamba byo bino ebintu ebitali processed. Naye kati njagala akagambo data kabeere ekitundu ku ggwe. So obusobozi bw'ekintu kyonna okubaako kye kitereka mu kiseera ekigere kye tuyita memory. Memory wa bika bibiri. Tulinayo kye tuyita primary memory oba memory asookerwako, ne tubeerawo ne kye tuyita secondary memory. Obutakuliisa njagala kumenyaamenya primary memory kubanga primary memory wa bika naye bibiri oba ntegerekeka. Tulina secondary ne primary memory. Naye ne primary memory naye tumwongera ne tumimenyamu ebika bibiri. So primary memory alimu ebika bibiri. Sina byangu nnyo byakulowooza, si bizibu byakulowooza kuba gamba nti bizibu binene. Tulina kye tuyita random access memory, oyo naye agwa mu primary memory. Ne tubaako ne kye tuyita read only memory oba ROM, naye ng'agwa mu prime memory. Mu bufunze okunyonyola random access memory oba abantu kye bayita ennyo RAM. Random access memory kino kye kika kya computer primary memory, kye kika kya memory wa computer asookerwako. Ono nno ng'ayamba computer nti bw'ebeera erina byeddukanya, ono ye memory gwekozesa okufuna amaanyi agatereka ate n'agasoma. Kyengezaako okutegeeza kye kino nti computer bw'ebeera ng'eteekeddwako nti programu zonna ez'okutandika bw'oba oyagala ng'ogitaddeko obuotikati ng'olina programu gy'oyagala okuddukanya, tugeze ogenda kutayipinga baluwa, programu eno okubeera ng'egguddewo nebyotayipinga ng'obirabako ku screen tebinnaba kuggalawo. Ekikolwa ekyo oba ekiyimirizaawo ekyo kiri nti akaseera ako pulogulaamu eyo byonna byerina byeri mu kuddukanyamu ebiteresebwali ku RAM
So RAM ya biterese temporarily kubanga chiri wait muluzungu nti when a computer is switched on all programs and instructions are loaded in RAM where they can be manipulated, that is read, write and or changed or executed, therefore making RAM the workspace of the computer system. RAM is limited to storage. It only stores content as long as it is still supplied with power. Nti RAM ngawe ndaba kunyonyode mu kusoka nti no bwembera nzirukanya program abanyina program ngenzi guddewo okubeeranga byonna ebikola kitegeeza nti byekozesa byonna mu kaseera ako akatono oba akagere eri mu bitereka ku RAM ate nga bwegenda maaso naye RAM ebintu abitereka mu kaseera katono era ekyakikola nga computer ekyalina omuliro ekyalina buli kimu kubanga bwe oba dotayipinga biwandiiko amasanyaze ne gagenda okugeza singa obadde ku computer oba desktop oba laptop ngeri andalyafa amasanyaze ne gagenda boddamu n'ogiteekako sisuubira nti oyinza okusiŋŋaana nga program gye wabadde okozesa ekyali nzigule ekyo ndowooza kikunnyonnyodde kyentegeeza nti yabadde nzigule olw'ensonga nti RAM yabadde akyaterese ebyonna byewadde era bw'oba wadde tosevinze kyovulaba nnyo mu computer tukubiriza nti tayipinga nga bw'osevinga tayipinga nga bw'otereka kubanga singa amasanyalaze gagenda bino byonna byobadde toterese bijja kuba biyiise. So ekika kya memory atereka ebintu ng'akyalina omuliro mu luzungu bakiyita volatile memory, that is the type of memory which stores content as long as it is still supplied with power. Mu ngeri endala nti bwebe kyalina ye RAM bwaba kyalina omuliro nga kyalina amasanyalaze ebintu bye byonna oba okyasobola okubyakisisinga naye singa ggwamu omusanyalaze bwati oba biba biyiise. N'ekirala nti ensonga lwaki abantu bagamba nti RAM ono yayamba ku ngeri kompyuta gyeddukamu nti singa oyongeza RAM mu kompyuta n'engeri kompyuta gyekolamu ebintu nayo yeeyongera. Jukira twagambye nti eno ye temporary space, ye temporary storage, ye temporary space ya programs zonna ezikolebwa ku kompyuta. Kankuwa ekifaananyi ekirala essimu yo singa ogula app ya WhatsApp n'ogula ya Facebook n'ogula ya Twitter n'ogula ki n'ogera ne ku Google Chrome n'otandika ku browsing ojja kukizuula nti kompyuta oba ojja kukizuula nti nno essimu ye eyinza okukendeera ku speed naye nga kitegeeza ki nti ekendedde speed olw'ensonga nti okusinziira ku bungi bwa RAM obuli mu ssimu jjukira n'essimu nazo ziyina RAM tugendera ku birabira byonna mu katundu kano nti okusinziira ku bungi bwa RAM ali mu ssimu yo essimu eyinza okuba yina RAM wa 2GB kati nga bw'obikudde apps zonna okubeera nga temporary ziri mu kudduka kyovula abamu bagenda ne bacruisinga apps ezo nti zonna zirinako kaportion keziridde nekireetera essimu okuba nga etandise okukola ki okugenda empola so kyovula abaga nti akiriyadinga kyovula aba wano mu kompyuta ato by'otakozesa obicruisinga kompyuta esobola okuba nga eri efficient so suubira nti RAM munnyonnyodde. So ekyo kyekika kya primary memory ekisooka tugambye tuyina bibiri tuyina RAM ne ROM. RAM munnyonnyodde kujjako nga waliwo ayina ekibuuzo era kyatategedde awo ekibuuzo okirekawo awo mu description mbeera nja kukuddamu. RAM ayina capacity tugenda mulaba mu maaso awo ya kasooke tunnyonnyoke kye tuyita read only memory. Read only memory kino kyekika kya primary computer memory ekiyamba central processing unit yensonga lwaki nagaye nayo tugenda gigatta mu byokuyiga byaffe ebyolwaleero ekiyamba central processing unit esobola okusoma
ebiva mu Rome naye ate tesobola kukyusa kyusa biri mu Rome. Nti Rome ono asitowalinga zonna settings za computer ebikwata ku computer omukozesa osobola okukyusa kyusa ebiri kubya n'ebibeera permanent stored newankubadde nga computer evuddeko omuliro ebibeera biteregeddwa mu Rome bisigalayo era ekika kya memory eno tugiyita non volatile memory. Ndowooza ojjukira nga tunyonyola BIOS mu ntandikwa nga tugigasse ne firmware. Ekyannyinyonnyosa obutagenda wala okunyonyola nti nga kino kye kibeeramu ne settings zonna. So ekyo kinyonyola ROM nti memory eyo eriko instructions za computer gye tuyita ROM bwe tudda wano mu memory. Era ebeera powered by a CMOS battery. Muli computer mu buli device yonna mulimu akanda. Kanakanda ke kabeera nga kapawalinga BIOS oba ROM okubeera ng'ekyajjukira settings okugeza computer olugitekako teddamu era abantu abayina computer ng'obwando babagwamu okugeza ng'era kusooka ekyokulabirako kino kiweere ku computer. Abayina computer ng'obwanda bagwamu bw'ogitandika esooka nekalikuletinga RAM alimu nega nti yes hard disk mweri nega nti keyboard eri connected nega press F1 to continue. Naye singa akanda kabeera kakyalimu nga byonna bisetting bwetandika loading abo loadings operating system negenda mu maaso. So ROM read only memory nti content asobola okusomebwa naye tebalina bamanipulatinga. So ROM is another primary memory. Katugende ku secondary memory. Secondary memory kino kitegeeza oba kinyonyola zonna storage devices ze tulina kubanga zino zisobola okutereka data okumala akaseera akawanvu okugeza twalina ze twaliita cassette mituba ne twita flash disks tulina twaba ne twina CDs DVDs actually bibiri byawukana CD ne DVD byawukana niwankubadde byonna byagala okufaanana mu diameter naye CD oba compact disk yo yali byali byawukana mu storage nti CD yali ya 700 MB songa te DVD zo zaali za 4GB n'okuddawo kubanga twalina DVD 5 oba yali ya 8GB abalabi nnyo bafirimu mujjukira DVD ezajjanga nga ziriko firimu 8, 9, 10 so ne tuba ne hard disks esaawa eno abantu balina bu flash nga bwennyonnyodde balina ne SD secure disk memory cards waliwo micro nenene. So ezo zonna ebyo byonna binyonyola secondary memory. Primary memory nyinyonyodde, secondary memory nyinyonyodde. Nti ebintu oro devices esobola okutereka content okumala ebbanga eddene oba ziri mu muliro oba teziriiko muliro ekyo kye tuyita secondary memory. Wano we nakunyonyoledde nti tuyinayo ka calculation ya katonotono. Ka calculation kano kagenda kuyamba okutegeera nti ya abange manya ntya nti nina 4GB era 4GB nzitegeera ntya ya abaffe waliyo ekisukka ku 4GB waliwo ekisukka ku GB bwetutyo mu maaso njagala tugende mpola mu kutegeera ka calculation kano kali practical naye ngenda kugezaako nga bwe nsobola osobola okupozinga wotategedde n'oddayo n'otegeera. Bwe tubeera tumejaringa memory tulina okitegeera nti memory abeera stored bino nno byalu computer sijja kubikyusa ujja kunga mbikukyusiza mu quarter half ne kilo. So memory abeera stored in bits BITS oba kye tuyita binary digits
zino zibera zeros and ones olo lulimi lwa lwa computer. So bits zibera zibalibwa singa zigatibwa awamu. Oba ntegere kisi okugatta awamu kiki entegeeza nti singa tugatta 8 bits 8 bits zikola kye tuyita a byte. Era byte oba kye twandise binary digit 8 eyo ye collection ya 8 bits. So mu layman's language singa tugatta obukungu mu kabasukaali 8 olwo ne tufuna kota lozo tandisa okufuna ekifaananyi. So mu memory a collection of 8 bits yenkanankana ne kye tuyita byte. Kati singa tugatta bytes 10 mu 24 bytes 10 mu 24 zituwa kye tuyita kilobyte emu. Oba otandisa kifuna kati aha kati kilobyte 10 mu 24 ne zikola kye tuyita megabyte emu. Aha kati awo nga tuddayo nti ate megabyte 10 zo zikola ki nti a megabyte 10 mu 24 ne zikola kye tuyita GB emu. Aha kati wano tandiso kitegeera. So it is from byte to kilobyte. Okuva mu kilobyte okudda mu megabyte. Betuva mu megabyte tudda mu gigabyte. Betuva mu gigabyte. Gigabyte 10 zikola 1 terabyte emu. Era abamukumu abatereka data omungi. Mwinzo kuba mulina external disk oba si chinga ne computer zamwe storage media erimu oba nga hard disk erimu eri 1 terabyte. 1 terabyte kitegeeza ezo GB 10. Nzo kuwa ina terabyte bit. Ezo chitegeza GB 10. So, byte ye standard unit yeyo kumejalinga memory. Either primary or secondary. Na yes, thousands zibera measured nga tugamba nti 1024 bytes make up 1 kilobyte. So buli kintu ku computer kiina weight kirina obuzito. Gwe boleta oluyimba ku computer lwetegereza olabe luno oluyimba lwa capacity ki. Katotandika okumanya nti oluyimba lwa audio lwa MB5 kati bwoba oyina ka flash aka GB katandika okubala nti naye neetaaga ennyimba za audio meka okujjuza ka flash aka 8 GB. Kubanga ebiseera ebisinga abamu ku mmwe mucomplaining oba essimu ziyinza okujjula. Ngamba essimu yange eyangamba sirina space naye ngaekyo kijja kitya essimu yange ya GB 128 bangamba omutwe munene nnyo naye va kubangamba. Genda munda weetegereze ku files zo abamu mukwata video okuva omukolo we gwatandise mpaka we gusemba. Kati nga tofanga nayo nakulowooza nti naye video gye nkutte yo ezitowa kyenkana wa. Kubanga scenario ezisinga zendabye wone je nakasemba okulaba nga omuntu yakwata video kamera za mwina kuzino zizitowa nti kamera ekifaananyi kimu kye kuba kirimu MB5 zisiringa ziri ezasoka kubanga kamera bakuza kati ya pixels za 5 pixels za meka. So kitegeeza nti details zeyingiza okukola ekifaananyi ekimu zireetera ekifaananyi ekyo okuzitowa. Kati era kati kuba kufaananyi ng'otandise gikwasa video omaliriza nga video y'eddakiika 5 eri mu MB nga 10 mu 2. So ono yakwata video ya GB 7 newankubadde nga ayina essimu ya 128 GB. Nagenda okwetegereza mu file ze nga ayinayo video ya GB 7 video ya G3 nga video zokka ziri mu GB nga 2. Ebyo byonna bwe byegattagatta bijja bikulyako space. So yiga bw'obala memory yo yiga biki ebiyinza okuba nga bizitowa. Bu document ebiseera ebisinga buba buzitowa. Yinza okusanga ka document bukaba kazitowa nnyo kalimu MB 2, 3 PDF bwe batuweereza ku WhatsApp. Obufaananyi bwa WhatsApp obulaba bubeeramu KB 2, KB 3 naye nekyewuunyisa ate nabo bwe buyitirirwa obungi ne bwacumulating ate buyinza nabo okubaako ne space gye butwala. Ekirungi nti essimu zaffe ziri
ziri designing mungeri nti osobola okumanya nti naye ekulaga nti ebifaananyi byokesa weno byakakulya ku space weight. A video zokka zakakulya ku space weight. So notanako okumanya nti kusinziira ku space jenyina tuyita storage ku simu. Nisigaza bwichita. Echo bwichitu bwichigenda ne ku computer, bwichigenda ne ku flash disks, bwichigenda ne mu byonna bikozesa mu computer. Nti byonna byetukozesa birina ku capacity. So bwechoteeka ko kizito wa document jompeereze zito wa kyenkana wa video joyagala nkuweereze zito wa kyenkana wa ndozo tansi okugattagatta bwe mba nkuweereza video ya MB5 kitegeeza ngenda kozesa data wa MB5 okujikuweereza kirula Telecom company zituguza data ya tujja kutuka nga tutuse mu internet nebirala naye eyo ye standard measurement ya memory. Kunyonyode, kati wazi tuita characters. Just one character. Wenzo kutaipinga K, B, ezizo na character. Wezi gata gata wamu. Omaliliza nti ofuna. Che tuita capacity. Nte bintu vizito wabino. A document. Document is singers. Tukoze samu ma office. Gafeze tuweleza abantu. Ebifana tuweza bulichimu chiriko. Obuzito wacho. Chiri eri gwo omukozesa wa computer, chiri eri gwo omukozesa wa simu eyo, okumba n'obuvunaanyizibwa okumanya, te simu yange gye nagula, yali ya capacity ki. Bwe nteeka ko bino ne bino, olowooza tejule, kubanga azimu baziguza balaba nga tasobole kunyonyolaga, nti mutwe munene kubanga yashuminga, nti gwetulina by'ogenda kukola ki, kuteeka ko bijjuza, naye nga tewali kitajjula. So okuva ku GB nkunyonyode tuina okuva ku bytes, from bytes to kilobytes, from kilobytes to megabytes, from megabytes to gigabytes, from gigabytes to terabyte. Katogena kumbuza nti eliyo space esuka gigabyte ye kubanga wewebuze amasimu Telecom company jeziterika messages zaffe buli lunaku omuntu aweereza message kitegeeza nti bo balina space esingawo. Tuina petabyte, tuina zotabyte, ponzo byte, pitirivu nyo na zote zikuwayo. Na yongera na wakula kurisachi uluwali rukati wachitege dent space. Evera nene, era jeri mpitirivu. Era wenyine mukanyomero. Kili za tugendele dala, tumalile dala ne central processing unit orenso nga anti. Nti na yeri muka calculation na katono. Neche njagala ukungelo kunyonyola ku specifically primary memory. Nti orenso nga togedde nti the more memory the more RAM goyongera mu computer ne efficiency ya computer ne bino bibiri njagalo bitegeere era bobo owulirango ina wota naba kutegeera mu lesson eno so composing oddemu ontegeere kigambo ku kigambo singa processor eri mu computer eyo kubanga memory tumulabye nti ye bungi bo kitegeera nti anetaga 8GB RAM mu computer mwetuke. Naye nga tonnaba kwongeramu 8GB. Soko otegeere processor ya computer eyo yedduka speed ki. Kubanga kikulu nnyo. Ndabye abamu bafuna obuzibu mu kyo nti bagenda ne bakuguza computer nga processor edduka mpola. Kati gwe n'oyongeramu memory mungi. Kubanga processor ye device ekola calculations ekalinga out tasks zona mu computer singa ebiranga baji kolanga speed ntono nnyo gwene boyongeza space wekolera era tejja kuongerako ebintu tebijja kudduka nga bolowoza abamu babaguza computer naku zinonga i7 generation ya kumeka niyo gendo kwetegereza ku speed ya processor nga processor eduka 1 gigahertz omugamba nti wano ne bobane 16GB RAM nga processor eduka ku speed weight kitegeza it will be slow in carrying out tasks. Ntija kuba egenda mpolo kumaliriza bye yino kola. So mukwatali kuba bisera ndoza processor nyinyo denega kanjite mukatona. Central processing unit oba CPU. Eno ye device e processing data mu computer system. Okuva mu lulimi gwo muntu lwotegeera okudda mu lulimi computer lwetegeera atera n'okubiza bwintu. Ti olwensonga nti CPU ye vunanyizibwa ngeri data jakolebwamu mu ja manipulating bwamu oba jachusibwamu mu computer okukola kwayo tukiyita clock speed nti e processing data gojiwadde bytes
modulation oba mu butikitiki obuli specifically. The processor speed heavily determines the rate of data processing and efficiency of the computer. As the processor speed increases, so does the rate at which data is processed, thus the efficiency of a computer. Nti obwangu wa processor bwerino obanga bwe yakolebwa okusobola okufuna ebintu ebingi n'obikola mu kuba akafaananyi. Okirikinga ku luyimba n'ogamba luzanyi ate eno n'obikula Microsoft Line otandika okutyipinga. Jjukira by'otyipinga erina okubitegeera ate ebidecoding ebikulage ku speed ku screen wano nti otyipinze 4-5 kati all of that ebyo byonna gukubakanyamu nti waliwo device emu mu computer ebikwasaganya. So bwebanga esooba mpola ne computer ejja kusooba mpola. Ekyo ndoza kitegeerekese. Speed ya processor tujipimira mu hertz. Yabali na mu physics simu kitegeera. Naye kirungi ekiriwo nti nnaku zino osobola n'ogenda ku internet n'obuuza what is a hertz. So ogenda ku Google n'ogugolinga. So hertz y'engeri gye tumejalinga mu speed ya processor. Era kino kye njagala otegeere nti wali mu standard measurement of memory twali tugamba nti 1024 bytes equals to 1 kilobyte. Mu kumejalinga speed ya processor 1000 hertz equivaling to 1 kilohertz. 1000 kilohertz equivaling to 1 megahertz. Era 1000 megahertz equivaling to gigahertz. Katikola research eri ekisukka eri processor ngedduka more than a gigahertz. Kugeza computers asoka mwinzo kuba te mwaziraba kale mwinzo kuba gwaziraba ko oba waziwulira ko ngabagamba twina yo Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4. Pentium 3 ne Pentium 2 ezimu zali zidukira mu megahertz. Ndozo tansi okutegera lwaki computer zedda zali siro nnyo. Kakati computer zetuina okyokulabira ku kankulage computer eno gye nkolerako yedduka ku switchi. Singa nkebera speed ya computer gye nkolerako esaawa eno bajje tukolerako tulabe nti yeddukira ku processor eddukira ku speed ki. So bwe neetegereza wano ku musitali gwa processor endaga nti processor erimu ya i5 kati wenzija wano endaga nti edduka ku 2.5 gigahertz kitegeeza these are 2500 gigahertz of speed. Ndozo kitegeeza tutanso kukifuna. So eyo speed ya processor ematalinga nyo ku speed ya computer yo. Gweso ja kuongera mu the space oba virtual jitunza space jitwandise RAM area computer we kalingira ku task ne computer ye kalinga task oba CPU we bange duka mpola nebo yongera mu RAM. I have been a technician for more than 15 years nebo na yongera mu RAM nkukakasa kompyuta tejja kuyongera ko nnyo kinene ku speed. We bali kuba nange nandi menye wanu ku ngeri ya ebika bya kompyuta naye akiriza tusisinkane mu byokuyiga ebiddako ate nga tulaba ku ki kompyuta otegeera otya kompyuta gye wandyetaze yandibadde erimu biki na biki mukama akuume ate tusisinkane mu byokuyiga ebiddako.